mukutu kwa Ugandan lifestyle ojja kujjanja ebwango okozesa eddagala area apo endwadde ezo zolabawo wansi akati kakati bad bulaka bad bulaka ono abasinga obungi mumumanyi omukyala yagenda masono okubeera nga afera omuzungu na omufera obuwumbi 11 za Uganda era nabeera w'amaanyi nnyo nabeera ne medicine entongo awo ne baawukana navaayo nafuna omuvubuka omulala awo naye ne bavaayo ne baawukana kati saawa zina ayina omuvubuka myaka 25 egy'obukulu kyokka ye bad bulaka ali mu myaka 33 naye ye agamba nti nawummula ambeera nono kimala kati ono amanyikiddwa nnyo ng'omu ku bakazi abafuna ssente nga bakozesa omubiri gwabwe nga beetunda yavaako wano Uganda n'agenda Thailand uyo Malaysia uyo mu America kale kwe gamba mawanga agatambudde naye nga weebuuza ki ekimutambuza aga amawanga mama Jonathan abeera takiina okuleka omubiri gwe oba omulimu gwe ogw'omumutwe nga bwe ogenda maaso n'okubeera nga gumutambuza ebifo ebyenjawulo akati kakati ano n'abasinga obungi babadde beebuuza omukyalo ono bw'aba wakkola akyajinga ssente mmeka era asaba ssente mmeka emabegako awo yagamba nti ayina obusente bwa lwasa bwe yalya yali amusaba emmiliyoni 24 ono nga tazirina n'asalawo ogwe yali amuwadde 15,000 naye okugeza yali amusaba emmiliyoni 20 akati kakati awo wetuvaawo awo era n'alaga nti nno munnange ebintu byabikwasaganya mpola mpola akaawo n'afuna ddiiru promota Balam yamuleetera ddiiru awo n'amugamba akubirize banneekolera jjangu okusobola okubanga bava ku nguudo ayaba abakyala abeetunda babe ku nguudo haina avaayo n'agamba nti sente zebamusuubiza size ezo mubijjukira yagenda kaawo amuchaaki n'alaga nti nno alokose Shanita namuyimbwa kiraga nti abeera musiraamu naye yavaayo n'agamba nti alokose era n'alaga nti amaliridde okufuuka omusumba kati wetwogerera ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Twitter yabadde asaba abawagizi be basobole okubanga bakola bukubirire baweze abagoberezi omutwalo gumu bafolowe omutwalo gumu bw'atyo newabeerawo omwami eyamusindikidde ka meseji namugamba munnange omuntu yali badde ayagala okukola bw'ati ne bw'ati nga obiraba wansi ayinza kukola atya bw'atyo yamugambye nti buli ssaawa emu gy'oyagala okumala nange mu kisaawe njagala kakadde k'ensimbi jukira wano waliyo abakyala ababa ku nguudo waliyo ab'12 waliyo ab'3 4-5 n'omutwalo kaliyo agamba ne bwe yali ng'akyakolera awo ku luguudo lwa speak era akoleranga $10,000 gye mutwalo nga 3-6-7 kifuna kati waneeno yalaze nti nno essaawa emu bumu gy'aba agenda okumala naawe kitegeeza oba olina okusasula akadde k'ensimbi naye gwe weebuuze naku zino ndabayo ne kampani ziranga poloti eza miliyoni emu 1.89 kati ono musaawa emu aba ayagala poloti yo ebeere ng'eweddeyo nonno abaatyo bwe yayogedde omanyi bano abakyala akati bo baabuuka gureedi be bakyala asobola okulinnya ennyonyi n'ava mu Uganda n'agenda ebweru ng'ayinayo omuntu amuyise nga musasulidde tiketi na buli kimu okusobola okugenda omusanyusa ye mukyala abeerawo n'alaga nti nno mumalirivu okubeera mu bufumbo naye era tasobola kufuna musajja ali awo nti ali siriyasi nnyo n'obulamu musajja ali siriyasi nnyo n'obulamu yatya tasobola kukkiriza kupostinga bintu ntu weebityo tasobola kukkiriza kweyisa munneeyisa gy'oba weeyisaamu ne kati bambi bwe bagenda maaso n'okubeera nga bafunayo abavubuka gwalaba gw'asobola okontrolinga asobola okugendera wansi w'ebigere bye abwatyo ye n'abeera eno ng'akola ate naye ng'era addukanya emirimu emirala nonno ono si ye yekka n'abakyala ababali ku nguudo bakolera ddala ssente mukazi omu onaku asobola funa abasajja 30 ziba 15 egyo gy'emitwalo 15
Ukuba mtwalo mtwalo kiregeza nti je mtwalo asatu kati wajjako ezalo mungago mu kitundo obebiri kiregeza sigaze mtwalo abiri munana kati gwebuze bantu bameka sawa zinera basoko kubanga bakola mtwalo abiri munana olunaku ekyo kyebuze gwenga gwe kiregeza bane sente solo pangisa akazigo nateka mu akavubuka akavubuka we kabaka ina boda boda ngai kamuvugo okumutwala ku mulimu naagenda ku mulimu nakola nga bekagumikiriza era wagezaako mukuula ntu yagala musasula ogerolengera nga bawe yajja okwagala okulwanagana nawe abalala bepangisiza ennyumba oli napangisa ennyumba n'amanya nti nina ennyumba nemwe ennyumba gyapangisiza mwattu nakkiriza omukyala okuleetanga mu bakasitoma era nga ye akera kumanya n'avaayo n'amanya nti omukazi asigadde agenda kukola wanene waka. Era ne bajja babeera bakumasimu n'alagirira oyo najja n'alagirira omulala n'oyo najja kale mu mbeera bwekyo ebintu bigenda maaso n'okubeera nga bitambula naye naye bwatyo weyageza maaso n'okubeera nga akimala ku bantu okubagamba nti saawa emu asobola okubanga akucaginga akadde ak'ensimbi nonno ne saawa gye batewera ate olowooza dakiika mmeka dakiika 5, 10, 15 nga akadde kukaggwayo ndowooza eri essaawa emu abaakulinze alabe oba osobola okuddamu n'ozuukuka nodda engulu n'omalayo sente ezo naye nze ndowooza oba weddeyo dda kale bwe bityo bye biva omukyala Shanita Namuyimbwa Zesigawa Molishiti.